Ne IPOD eyo ng'eyagala tutuule wamu tuteesaganye. Tetuwakanya nteesaganya, naye twategeeza abo bannaffe Abajamani abaali bakulira ekibiina kya IPOD tiffe tetugenda kuteesaganya na muntu ali mu kuwamba abantu baffe, ali mu kutta abantu baffe. Era ne tubanyonnyola nti Museveni ye kyayagala si kuteesaganya naffe, ayagala just kufuna ekifaananyi nga tuli naye asobole okukikozesa okugamba abantu bano batula ne boogera n'okulimbalimba amawanga agavujjirira Uganda agag'abazungu nti olaba ono pulezidenti ali mu mateeka era ayogera n'abo ba opposition. Era aba IPOD ne tubagamba tetugenda kujja kwogera na Museveni, mutwesonyiwe. A few moments later. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform NUP nga kiyita mu bakulembeze baakyo kyefuuludde ne kiwandiikira omukago ogwa IPOD ogutaba ebibiina by'obufuzi ebirina ababaka mu paalamenti nga kigutegeeza nti kyetegefu kaakano okugwegattako. Ebbaluwa ya NUP okwegatta ku mukago gwa IPOD ewandiikiddwa ssaabawandiisi wa NUP David Lewis Rubongoya. Era aba IPOD ne tubagamba tetugenda kujja kwogera na Museveni, mutwesonyiwe. Yatubbiddeko nti newankubadde IPOD gye baagala okuyingira terina mugongo, si bakuttattana miramwa n'ebigendererwa bye bakkiririzaamu. Newankubadde tuwandise MOU eyo n'ebirala n'ebirala, kyensobola obagamba tetugenda kuva ku nnono zaffe. Ennono mwagivuddeko dda, ennono mwagivuddeko dda. Kasita osaba ew'omuntu gw'ovuganya kati muli ku ssente, ennono mwagitadde dda, kubanga omulamwa gwammwe gugamba mwagala kuggyako Museveni. Kati ate gw'oyagala okuggyako ate gy'osaba obuyambi. Omulamwa tolimba bantu, temwekaza, mwaguvuddeko dda. Ky'ogamba Ukraine esobola okusaba ku Russia obuyambi ate n'egirwanyisa, nti ate Museveni gw'oyagala okuggyako ate gw'oggyako ssente ate zimulwanyisa, n'ogamba nti okyali ku mulamwa ogw'okumuggyako. Omulamwa mwaguvuddeko dda, kubanga mwasaba abantu ne mubagamba nti mukuŋŋaanye ssente zetugenda okweyambisa mu kampeyini, abantu ne basonda ne ssente zitalina accountability, ne ziva mu nsonda ez'enjawulo, ne ziva ebweru, ne ziva e Uganda, nga musondesa abantu kuggyako Museveni. Kati bwe muba disappointing essaawa zino ate ne mwegatta ku IPOD ya Museveni ya gavumenti, ng'era mugenda tuula mu meeting emu ne Museveni, ng'era gwe muggyako obuyambi ate obugenda omulwanyisa, oba avudde dda ku mulamwa. Pozzi eri abo abajega neffe ababuufu, omulamwa waguvuddeko dda, kati muli mu byammwe, temulimba abantu. Ne aba IPOD nga babikola okwagala okusikiriza, nga bonaagamba okivuddemu, tutaddewo etteeka olina sooka teesa naffe, kyokka ne ssente tuzongedde almost by a half, zabadde 23 kati ziri 35 billion zebagenda okwegabira omwaka oguddako. Kati ne bakimanya nti NUP erina okufuna wakati wa biliyoni 5 n'omukaaga buli mwaka, ne bagamba katuteekewo etteeka eryo, bwe bagaana tebagenda kujja. Jjukira NUP yali yamala dda okuloopa mu Constitutional Court ng'ewakanya etteeka lino, amendment eno Mao gye yaleeta egamba nti ebibiina okufuna ssente ezo biteekeddwa okusooka okutuula mu nteeseganya ne biwandiika MOU, ng'agamba ekyo si kituufu. Mu tteeka ettuufu ebibiina biba nga biri mu IPOD ssente bizifune. Kati ng'oli agamba lwaki mufuna ssente ng'ate we muvumirira IPOD, kubanga aba NUP bennyini babadde nga bavaayo ne FDC bwe yasooka nga bagamba mbu IPOD malya ga nsimbi, era bali mu kulya ssente za muwi wa musolo, bali mu kubba ssente za muwi wa musolo, bazeegabira mbu tebalina mulamwa guli awo. Kati bagamba nga bwe mwazivumirira, kati lwaki essaawa ya kaakati muzze nga muzaagala? Muyina emitendera ndowooza giringa 6 gye balina okuyitamu, balina okusooka okusaba nga wona pleading, please mutuyambe tujje. Ekyokubiri, bannaye mutukkirize tuyingire tusayininge MOU, tukkirize okutuulanga nammwe, tuteesenga nammwe, naffe mutuwe ku ssente. Kati ssente ze baasooka okuzira ejjo bagenze mu kkooti, NUP yagenze mu kkooti n'Europe Electoral Commission nga muluddewo okutuwa ssente zaffe muzituwe. Etteeka litugamba mulina okutuwa ssente zaffe. Kati bali nga bagamba ssente luli mwalinga muzifuna, naye nga muzifunira mabega wa kateni, ng'abantu bammwe mubagamba temuli mu IPOD, temutesa na Museveni, kyokka nga ssente muzijjayo. Kati kiri mu luggya. Mugamba temuva mu famire y'abasezi, kituufu. Kati tugamba ku luno okubeera owa famire yaffe, okufuna ku mugabo gwa famire yaffe ng'abasezi bulijjo boovuma, tulina okutuula mu luggya nga buli muntu alaba ne tulyoka tugabana omulambo gwe twafunye jjo. Kati awo wali obuzibu. NUP eri mu kkooti kyokka ate ssente ezaagala. Era egamba baluddewo okubawa ssente babawe ssente. Abagaba ssente bagamba mwali mwazizira, Ffe ne tuzeegabanya, tewali ssente, mpozi nga mufuna mwaka gujja. Kyokka ate we balindako okusayininga MOU, bayinza n'otutuuka mu gujja era ne babagamba kati era mulindeko mu gujja, kyokka ate ssente bazeetaaga. Kati bino byonna byonna bigenza okwetooloola nga Mao bimuwa amaanyi eri Mwami Museveni, kubanga kino Mao ye yakibala naga gwe bandekere nze ngenda be exposinga mu bantu baabwe mbalage nti bo bali money minded. Yateesanga ne gavumenti atambuze enjagayi. Kati gwe Bobi Wine naawe mwambala gomesi ekiro ne mulaba Museveni. Nze temuyinza kunnimba, mulimbe ebyo ebivubuka byammwe. Mwabasiba mu State House ekiro nga mwambadde gomesi, mwesize lipstick mmwe. Gomesi muzigula wali ku Galilaya Arcade ewoyo omukazi Nambaziira. Lubonga asije mugula gomesi ekiro n'oyo Ssenyonyi ne mulumba State House sawa 6 gwa kiro. Bw'oba olowooza Junior nnimba, sawa 6 gwa kiro beera ku Sheraton olabe pulima enkadde ziyingire Nakasero. Gwe beera mu Kampala ekiro sawa 7 olabe pulima enkadde omuli abakazi abambadde gomesi abayingire Nakasero nga Lubongo ya ne Bassenyonyi abo. Nze naliko mu State House ngenda owulira eddoboozi lya musajja ninga mukazi ajjidde mu gomesi n'eddoboozi nga ningali nga musajja. Wenaviira ku bavubuka abo, that is the day wenaviira ku bavubuka abo nga bambadde enkondo bwe bati naye ng'entumbwe ya kisajja balumbye. Bobi Wine n'oli omusuma mwana we oli esikobba. Bobi Wine alabika ne Lubongo basoma ekitabo ky'esikobba e Colombia. Nemwe oyo omwana we Kamwokya mumumanyi, mumumanyi. Nabagamba wano tewali opposition. Ne muzeeyi mwennyini navayo n'abagamba nti okuva 2021 n'okweyongerayo there will be no more opposition. Naye abasiru bakyatambulira awo. Nabagamba eby'abasiru abagezi be balya era nkibaddamu. Mwamala okusonda n'abagamba tagenda mu iPod, musonde ssente mumuwe ezigenda omuyamba mu kalulu, ne mumusondera obuwumbi 9 n'ezigwamu. Amaze ozikuŋŋaanya afunye nti ate nzizeeyo mu iPod. Kati ku Kyagulanyi nammwe abawoza nkyukakyuka ku mwenna mulowooza ani musiru? Mulowooza ani musiru? Ugandans, you are stupid, you are fools. I'm sorry to say, naye nze sirabanga ggwanga lirimu busiru nga lya Bannayuganda. Bannayuganda tuli basiru. Omuntu n'abazannyira ddala ku maaso era ne wabaawo abasiru abakyalina essuubi nti aa essuubi tuliyinamu ono Kyagulanyi afukamidde okuggyako Museveni. Mitwe gyammwe, mitwe gyammwe. Ffe abamu we tubagamba nti ffe abagezi tugamba muzeeyi abeerewo, bo abasiru bagamba muzeeyi agende. Nabagamba tewali bantu bakyasinze kufuna mu gavumenti ya President Museveni nakugyeyagaliramu nga ba opposition, kubanga mwabawa ebbeetu bo balina ttambulira ku sympathy mwe nga mubakolerera bwe balya. Balina kulya ku busiru bwammwe. Gye mukoma osiruwala bo gye bakoma okugaggawala. Kongs, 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 President Yoweri Kaguta Museveni. Emipiira gyo nga bw'ogibala Mungu agikuwamu omukisa buli ssaawa oteeba buteebi, oteeba buteebi. Kati ku bagezi Nuupu kalasi, Nuupu kalasi kirekawa fuutu soja. Kyagulanyi yali eri ezize ziyingira Lubongo ya beeyagala ku basiru. Kongs President Yoweri Kaguta Museveni.